mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle amannya nze Seka wa Murshid 0709685852 gwena eyandyetaaza okujjanjaba obulwadde oba ulcers pressure sukaali omugejjo n'abaami nga amaanyi matono ku saidi eyo tuyite ku enamba eddagala lya abo oba bweru w'eggwanga lijja kubeera nga likutuukako kati waliwo Nkuba Kyeyo onoonono nga yakwatiddwa poliisi y'e Nansana wamu ne muganzi we omukyala ono ategerekeseeko aga Anifa Kakeeto ate muganzi we ye Eric Lubinga oba eyeekazaako Christopher Oiden bano ababiri bakwatiddwa naye ng'omusango omukulu guli ku Kakeeto yava wano eno n'agenda mu United Arab Emirates awo mu kibuga Abu Dhabi eno yakomawo mu mwaka gwa 2019 era mu kukomawo n'atandika okusaba omuzungu sente ononono yali amuvunaana gwaki ng'agamba nti yagenda maaso n'okuba nga amukabasanya kati nga amutiisatiisa nga mugamba bw'otampa sente obutambi n'obujulizi byonna ngenda bisindikira mukyalawo olw'okuba bambi omuzungu ono yatya okuswala ku mulimu gy'akolera wamu n'abafamire ye n'atandika okusindikira Kakeeto sente Kakeeto bamusindikiranga sente nenge era agenda maaso n'okuba nga atiisatiisa omuzungu ono teyakomaawo n'ajingirira ekipapula ekya International Criminal Court of Justice eyo kooti ya nsi yonna n'alaga nti era agendagenda maaso n'okuba nga amutwalayo bongere omuvunaana emisango egy'okumukabasanya kale ono ng'ayita munnamateeka we amanyikiddwa nga Elias Twebaze Elias Twebaze ye munnamateeka w'omuzungu yagenze maaso n'okuba nga ategeeza nti ono sente yagendanga maaso n'okuba nga azisaba naye teyakomya muzoogo yeeyongerayo ne yeeyongera naye nga buli kaseera amufudde lusuku buli kaseera ng'amufudde lusuku kwe kusalawo nabo ne batandika okugulawo omusango ku mukyalo ono bongera ate okumanya ebisingawo kati kugambye yakomawo mu 2019 kasita bayingira 2021 olw'okutiisatiisa omuzungu ne kutandika kitegeeza nti bakikoledde kumpi omwaka mulamba n'ekitundu nga bamutiisatiisa musajja watu waabaayo ne kayina ng'agenda maaso n'okuba nga asindika kati oluvannyuma omuzungu ono tabonerera yagenda maaso n'okuba nga afunayo munnayuganda omulala amanyikiddwa nga Desire Namugerwa osobola omuyita Desire Lee Azu era nonono basisinkana era mu nsi y'emu ne bagenda maaso n'okuba nga bapepeya naye bagenda ddala maaso n'okuba nga bapepeya naye kati nonno Namugerwa yateekebwa ku nnyonyi ne bamuza mu ggwanga erya Uganda mu 2021 kyokkaono we yagenda mu maaso okuba ng'akomawo naye yatandika omuze gwegumu ono yatandika omuze gwegumu naye n'atandika okusaba omuzungu ono akasimbi omuzungu olw'okutya okuswala era agenda mu maaso n'okuba nga noono amusindikira ensimbi anti atya okuswala kati ono we yategedde nti nno apoliisi emunoonya bwatyo yasobodde okuba nga akwatamu ebyangu n'asobola okuba nga yeetegula ekibambulira kino eno kati poliisi nonno wano yasobodde okuba nga egenda mu bitundu by'eyo Entebbe n'esobola okuba nga ebaako eby'obugagga ebimu ebya
kaketo byegena maso nokubange bwa kuno kwabaddeko ha emotoka TV nebirala katino no byasinze okwononekera abasirikale baneno bakuto mukyalo ono kaketo ne bamutwala mu bank ya Absa ne bamugamba a withdrawing obukadde nkaaga tibagenda gena maso nokubanga bamuyambako okuzibikirira ensonga zino era n'omusango guleme kubanga gugenda wala era bwe batyo kye bakoze ne bamutwala najja yakasimbi kaneno olwakajeyo teyazemu kalabako kati waneno polisi ekwasise mpisa emanyikiddwa nga Professional Police Standard Unit PSU enono yagenze maso n'okubanga ekwata abasirikale baneeno abeenyigidde mu kikolwa ekyo nga bagamba nti aa fe enkola yaffe si bwetyo omuntu aba muzzi wa misango aba muzzi wa misango kati nonno munamateeka w'omuzungu yagenze maso n'okubanga ategeeza nti oluvannyuma lw'okwekubira enduulu mu banene mu poliisi bano bageze maso n'okubanga baggulawo omusango ku file number 031/2022 nonno ng'omusango baagujja nansana era ne gugenda maso n'okubanga gutwalibwa ku kitebe ky'abambega ku poliisi enkulu ekibuli kati ebimu ku bikyanoonyezebwako kwe kuli emmotoka namugerwa gye yali yakagulira nnyina ng'ekirabo namugerwa yono omukyalo owookubiri bikyanoonyezebwako nti waliwo emmotoka gye yagulira nnyina ng'ekirabo kati awo balaga nti bagenda kubeera nga banoonyereza kimu ku kimu basobole okubanga babikomyawo jukira mu 2010 omukyala Bad Black amanyikiddwa nga Shanita namuyimbwa amannya ga agaddala ono yagenda maaso n'okubanga akwatibwa poliisi oluvannyuma lw'omuzungu mumujjukira David Greenhug okuvaayo ng'amulumiriza nti ono yagenda maaso n'okubanga amubbako obuwumbi 11 mu nsimbi eza Uganda era ng'ono bagenda maaso n'okubanga bamugulako emisango era ne bamuteekawo ne muganzi we Medi Asento ng'okitegeeza nti abawala bangi nnyo abeeyiya oba abatitinkanya mu mbeera bweti oli n'amanya nti n'abaddeko naawe n'abaako obuvidiyo bwakwata n'abaako buli kimu kyakuŋŋaanya olw'okuba kimanyi nti oli musajja mufumbo n'asobola okubanga akutrikinga era paka waasobola okuggyamu akasente kati mukyala wono omuzungu nonno awangalira eyo mu ggwanga erya Sweden kati ono omuzungu ali eno yeriira bulamu akwataganye ne bannayuganda kumbe bannayuganda abamu bagezi abamu bagezi kale katulabe biki ebinaagenda maaso n'okubanga bivaayo eyo ne so far embeera bwetyo bweri saidi eyo.